Ne bw'olikola otya sigala nkwekutte. Mugamba mutya banange abawagizi ba Shiba Karungi aka Swag Mama. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Watali baby, mu mutima gubeera gutija guba gukona wetititi gukona wetiti. Gravity omutujju omukujjukujju mbeera ku ewaffe Uganda so nawe subscribinga ku YouTube channel eyo olabe ebyakabi byonna byonna kyekimu. Eno ewaffe tulunda tuvuba tulima tubaza twanika tukuza eno ewaffe Uganda muganda nge bwetuba tukikuba you don't know oli waffe Uganda ewaffe Uganda mu Uganda tubakuba Luganda blessings you don't know follow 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 like eh eno ewaffe Uganda raba. Okay. Hello. Hello. Hello? Ate omwana akaabira ki? Ganda wange ebizibu biri wange ndi eno ate nina ebinsumbu ate nako kali mu kwekaabya. Nani? Kati kiki buzibu ki? Hello. Nze mukunja wa BTFM mu ndobeso wangambye nkukubireko. Naye taata nga neyanziza nnyo bambi muuku nina obuzibu bwe nabadde nsaba onyambemu naye nga ndi mu bulumi ndi mu bulumi obw'ekika ekya muganda wange nsaba onyambe nange nina eyo gye nagula ekibanja kati ne wabawo neighbor wange gwe ndiraanaganye naye bamuyita mama Tebandeke. Kati bwe twagula ekibanja nga kiriraanyaganye kaakati ne tubeerawo ne tubeerawo n'aŋŋamba ndi gafuluma. Bwe twayombamu mu nkaayana z'ekibanja bw'atyo bwe yanziramu. Kati muku munnange mba ndi mu ttooyi. Hey. Nali nsitamye ku ttooyi. Kati mu kusitama ku ttooyi munnange omusota ne gumbojja akabina. Hey. Bwe gwambojja akabina muku munnange toseka. Kino kye ndiko bulumi nange sandikyogedde. Naye kimpitiriddeko kubanga nange nkimanyi omuntu omugamba nti akasota kannumya akabina kiswaza. Naye munnange nsaba buyambi. Kaakati bwe gwamala okumbojja akabina, omusota bwe nayimukawo bwe nti gwo ne gugwa mu ttooyi. Naye okuva olwo mwoko olumbe lunnumye nejjanjabisizza buli kimu nkikoze. Mwoko akabina kagejja bwe kakogga buli kaseera. Mbadde nkusaba okubuuleko kw'oyo omukyala omulobeseemu omukeme. Olabe oba yalina ky'asobola okuvaamu naye ndi mu bulumi ne w'owulira obwana bukaaba sikyayagala nabwo bunsemberere nina obulumi bwange ku mutima. Naye nga ggwe olowooza lwaki agukusindikira? Munnange okunsindikira omusota ogwo ayagala musajja kati okusinga ayagala musajja nze ntambule nveewo. Mumulekere omusajja munnange. Bamuyita ani? Ate nga nange bba wange mwagala. Bamuyita ani? Bamuyita Maama Tebandeke. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale taata. Hello. Mama Tebandeke. Wangi sebo. Sibeta nnyabo. Bulungi njogera nani? Mama Tebandeke ne nze kampise mu bwangwe. Iye sebo. Waliwo muliraanwa wo. Iye sebo. Oba omutegera, waliwo omukyala awo n'omwami, omukyala muliraanwa awo yazze. Nze ndi musawo muganda, ndi eno Bukerebwe. Bukerebwe? Eh. Aha. Yazze ewange ng'alina kyagala tumukolere. Ewuwo? Eh, ng'ayagala mbu wamusindikira omusota, naawe ayagala tukutuuseeko ekizibu, mbu wamusindikira omusota ne gumubojja. Nange tonkooya sebo, aha. Mbu wamusindikira omusota ne gumubojja, kyokka buli waba yeebase omusota gumuyitako, aba ali mu ddiiro ne gujja, ali mu kinaabinaabi naaba ne gumujjira. Kati gumusindika, ye ayagala tukusindikira amayembe. Sebo, sooka olindeko, nga nze ngusindika? Eh. Bawe bawe mwagala mbeera ntegeze kyomusindikira omusota, tuba tufaaki ku byonna olwo? Mbu oyagala aveewo, owegwanyiza bbaawe aveewo osobole okumutwalira omusajja. Kankati eyasooka gwe gwaluma yena naggwawo nga yajja atiba busibi, era nze nagumusindikira nga ngumusindikira ntya? Oyo omukyala omusajja alina mukyala we, bakola byonna ebintu ebyo. Omukyala n'anoba n'agenda. Nga bazimba amaka go babiri, n'agamba omusajja ono engeri gyakoze eki gyenazimenyumeno nga tulina omusajja ono babiri, n'angoba ndi mukozi talifa teyeerabidde, nembireka muki nenkimuletera mu nnyumba. Kati omusajja yalekamu omusota ogwo ogudaaza buli mukyala abeera mwaga amayumba. Nze ndi lwezi neighbour waabwe, buli kimu nkimanyi. Naye gwe wamusindikira omusota, kubanga ne baneighbour bo nabo bakyogera nti oli mulogo. Lwakuba neighbour manyi bumanya. Anti- kina kiranyo kinali nkoze. Mbw'oli mukazi mulogo nnyo, olabika oyagala kweddiza musajja na kibanja. Akebere wansi w'ekitanda, waliyo akabokisi bawe kateekamu amagi gasubira oyo omusakuba, naye gwamulemerera kuba taliwasa kyokka. Anti kakati sinategeera, gwe gwagusindikira ono ne gumubojja, kati egyo emirala simanyi. Si yeka yasoose, bali babiri, naye omukyala we yasooka naye era gwamubojja yenna, nala naggwawo era tibabusibwa ati yenna naggwako n'akabina. Oyo waliwo n'omulala eyaddako ye ne gumuyingira mu bukazi, nagamba gumukasiramutula, kuba nze ffe nga baneighbour omukazi akubuulirako n'omanya, naye yeesootinga oluba gumulumye alabe ekyokukola kikyabazaako. Anti kati gyembuuza, owokubiri yagamba gwakola ki? Gwamuyingira paka mu lubuto nga gubeera gukaba, waba agenda omwebako nga olubuto luba lwenyolera muli mu lubuto, era nze nabikola. Waba nga awakana nga yalokakasa nti ebintu biri mu maka gaabwe, akebere wansi tena waliyo akabokisi. Agende wansi waki? Wekitanda waliyo akabokisi bawe kalooza netekamu sente, bawe mwateeka amanye tatemukola tekusumbuwa, besotinga bokka na bokka. Ateekamu kya mu kabokisi? Amagi. Ate agaki? Era ogwo omusota gwe galyako gategubajja negulya bo, tebankoya nakunkooya. Anti kati kyembuuza, Atontawaanya. Agwa kati omusoto ono tayinza kutuleka bwatyo nga tatubuulidde story. Seseka ati buddemu omukubiri. Kumpaka ate tomukakabuka. Shade tasobola tusaza mu mbuuzi naawe. Tonkakabuka. The number you have called is currently switched off. Please try again later. Sorry, the number you have called is currently switched off. Please try again Eza later. Tebimwokyeza, bimwokyeza nesimu nagikuulako. Bambi, mbwe yali asitamye ku toyi, omusana ne gumubonja ebbina top, naye gwomanyi okubanga ositamye adange gumboze gumboze. Afuluma emisinde. Nga toli Bateekawo bwereere. Black stone, basi ofuna omuntu omusaayi n'agununamu nnyo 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 ku speed. Kati agambye nti bali bamubuuliranga. Naye ng'ejayogeramu akakasa, keberayo olabe. Ayinza n'okuba alowooza musota nga birala ebyamubojja. Abasimusimu baletuweereza mikwano. Kati muuku omukyalo oyo wandimubuuzizza, gwe wamanyi otya nti wansi ekitanda mulimu akabokisi? Omukyalo oyo ayinza okuba yavaako kalumanywera. Webale tuweereza, nze Mami Katrina Emakindi. Webale nnyo, Mami Katrina. Nze Mukunja. Esebo. Webale kuweereza ggwanga. Kale. Musayi gwa Dr. Jesi Muyingo, ndi Busa mu Bamunanika constituency. Kati omukyala oyo kyalina okumanya nti gwawayiriza okuba nti yasindika omusota muntu mulala. Aha, mubulidde ekituufu, aba mugezi anoonya jadda. Mugyebaleko Mukunja ne Nakachwa n'Amooti Omubalanguzi. Amannya n'eddoboozi nze Mama Prince Eggangu. Bannaye Mukunja oyo omukazi atuggyeko obusiru. Ye yakitegeera atya nti nno mu, mu, mu kitanda ky'omusajja nti nno mulimu akabokisi? Ekitegeeza y'akola banne ebintu, yeesiriwaza. Ye yabiraba atya gy'ataagenda? Ky'agamba nti banne be baamunyumiza oba? Amannya nsigadde nze Maama Prince wano e Ggangu nga ntumirako Maama Muzeeyi wano ewaffe e Ggangu. Muku. Esebo. Kale okuwereza. Kale. Je munange nalekyo agamba kino namooti. Tuli bulungi. Je munange ono abeera njuba mulya. Eh. Naye kati kasita omukyala akitegedde nti omusota ogumubojja gwa guli mu nju waka aleme okwebambi omusajja omusajja aganzemu musota gwe abakazi badduke buddusi waka. Webale. Mbalamusizza abasiisi. Abasisimusi mbalamusizza nnyo bannange. Nze bampita Maama Mire wano e Busega. Naye bannange ensi ndogo. Omukyala oyo alabika nga si mwangu. Kaakati ebintu mu kitanda ebyo by'agamba akabokisi yakalaba atya okuggyako ddala ddala nga naye nga omusajja oyo nga, nga mu butuufu yali ng'amwegwaniza nga yamuwa n'akabokisi ako omubeera egyo emisota nga ye yakamuwa n'amugamba nti ndowooza abeere ng'akateekamu by'akateekamu naye nga ka misota. Bannange ensi eno si nnyangu naye baaba ensi ndogo naye alisangayo omukambwe namige agende nga yewaanawaana bwebwo obuseko bwaseko bwe nnyini nnyini lazima nga, nga bwa kirogo. Haa bannaye ebintu si byangu mubeere bulungi. Ahaa abebusega batulabire naye nga ensi bwetyo bwetambula. Mukunja mwasuze mutya ne Nakachwa mwebale tuwereza olina kintu Joan ekiwenda bambi omukazi tumusaasidde naye kyamazima mama Tebandeke si yeyasindika omusota omanyi abasajja abeera nebyawongo bingi nga abakazi tebamanyi mama Tebandeke si yeyasindika omusota oyo yetereeze bibye. Mukunja. Eh, sebo. Sebo webale ku sebo webale kuwereza ggwanga. Kale sebo. Amannya gange sebo nze bakikakase nga bulijjo. Ye sebo. Pulezidenti w'abakubi b'amasimu ku TV ne ku leediyo ate nga nze ngenda okubeera kansala w'e Lubaga South B 21. Ensonga nziwulidde bulungi nnyo naye omukyala oyo amagezi ge mmuwa afune omusajja we afumbirwe bavenga ku, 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 ku basajja ba bannaabwe y'ensonga lwaki omusojja omusota gwamubojja. Ekyo kikyamu nnyo afune omuntu owuwe. Webale. Abasisimusi mwasuze mutya mwebale kutuweereza anti mulaba obulogo bwabakazi banaye abakazi tuli balogo kati oli yamanya atya nti omusota bakwolwo baali tebaguwadde magi negubojja ye era balina okugusuuliramu amagi ii banange mukama katonda bwaba musajja nga yeyaleeta ekintu kye tayinza kumisinga lunaku nga takiwadde mmere kitegeeza oli omukazi eyebbirira najja eno nasuulamu amagi kwolwo yali tasuddeemu magi Ye yagobesaamu eyasooka, ye yagobesaamu owokubiri, kati y'agobesezaamu n'ono kubanga ono agambye nti omukazi yeegwanyiza omusajja kitegeeza ayagala amulemese buli mukazi ye ageddize kuba kati n'ono naye yatambula ku musawo kwe kumubuulira ebyo. Obulogo bw'abakazi bannange mutuuleeko wamu. Eh! Luusi e Dubai gemanyi mwebale kutuweereza. Mwebale nnyo abateesa endobeso bwetyo bwegenze kati komewo.